Ekanisa ya Advent yeguddemu ennyiike enkya ya leero. Ssaabalabirizi yasookera ddala mu Uganda omusumba Dr. Pastor Dr. Jack Bohannon afudde mu bulamu bw'ensi eno. Pastor Dr. Jack Bruce Bohannon yakulembera ekanisa ya Advent okuva mu 1987 okumala emyaka eno okutuuka mu 1991 n'asikizibwa omusumba Stanley Kyambadde ku bwassaabalabirizi ng'ono ye muddugavu eyasookera ddala okulembera ekanisa ya Advent mu Uganda. Oluvannyuma musumba Kyambadde naye enkasi yagikwasa omusumba Christian Aliddeki nekuddako omusumba John Wani omusumba Dr. John Kakembo sensalire n'addaka awo okutuuka ku Dr. Daniel Mataliko kati. Ekitebe ky'ekkanisa ya Advent mu Uganda kisuubiza nti kyakufulumya ekiwandiiko ekitongole okwongera okulambulula ku nsonga eno. Government ya Uganda etandise okwogereza ebitongole ebikwatibwako okukendeeza ku bisale bya interneti okwanguyiza abantu okugikozesa ku nsimbi ensaamusaamu. Uganda ekwata kyakumwanjo nnyo mu nsi za Afrika ezisinga okuseera amayengo ga interneti nga ne gyebuvuddeko government yagyabagiza embeera bwe yaleeta omusolo gwa 12% ku buli 10% ku muntu akozesa interneti gw'alina okusasula buli lwagula eddata. Bwabadde agenyiwaddeko wano ku radio kya Basa omutesitesi omukulu minisitule by'empuliziganya ya tekinologiya n'okulungamya eggwanga Dr. Amina Zawedde agambye nti obusere bwa interneti ne gavumenti bugikosa bwe gutuuka kukumanyisa abantu ebigenda mu maaso. Kakati ffe nga gavumenti tugenda kuteekawo okukolagana wakati wa gavumenti n'abaana baffe abavubuka n'ebitongole ebiri ebweru wa eggwanga lino ebyagala okuwa abantu emirimu gy'ebiri bingi nnyo. Tunda Uganda biki byeyina tekinologiya kampani ezisobola okujja nga zikiramu ffe mu gavumenti wanti bawa abaana emirimu. Kukola bino byonna tulina okubeera nga intaneti emiwendo gyayo giri wansi ddala. Emiwendo ya intaneti kusawa eno giri waggulu sanga muntu bandi tasobola kuteekako 15 n'akola bintu byegasa. Netwagala okulaba nti no tukola ki nga gavumenti tulwana okubeera nti emisolo oba ebbeeyi eya intaneti egenda wansi abantu basobola. Sekulu wa CBS FM omukungu Michael Kawuya Mwebe asinzidde mu nsinkano eno n'asuubiza nti Kyabasa yakwongera okusembereza abantu empeereza zaayo ng'eyita ku mayingo ga intaneti. Wabula omukungu Kawuya Mwebe asabye gavumenti etuukirize ekisuubizo kyayo eky'okukendeeza ku bisale bya intaneti kubanga tekinologiya kati ensi kw'etambulira. Gavumenti kola enteekateeka kukakkanya emiwendo gy'emikutu esasulirwa abantu wamu n'emisolo ku mitimbagano. Wati tandise internet. Enkola eyo tujaniriza nnyo era tusaba eteekebwe mu nkola kubanga enkyukakyuka eri mu nsi ereeteddwa emitimbagano. Okusoma abaana okusomera ku mitimbagano egyo, okujjanjaba abantu ku mitimbagano n'ebintu ebirala bingi nga bw'oyogedde. Empeereza yonna, emirimu gyonna, okuddukanya ebitongole byonna kati bitambulira ku mutimbagano. N'olwensonga ndowe tulowooza nti ng'oggyeko okuweereza abantu obulungi kijja kuleetawo enkulaakulana ey'omuggundu. Eddwaliro erya Kajjansi Health Center 4 liri mu katu kennyini teriyina ggwanika we bayinza kukuumira mirambo nga kati abafa babaleka ku bitanda n'abalwadde. Eddwaliro lino erya gavumenti badde yakalizimbira theatre mu balongoosiza abalwadde wabula eggwanika nalyo teririna. Akulira eddwaliro eryo musawo Adam Mbayi alope ategeezezza ssentebe wa disitulikiti wa Kisoma ati Yalwanga Bwanika abadde agenze okulambula eddwaliro eryo nti ekifo kye baali balina ng'eggwanika nti baakikozesa okuterekamu ebiwandiiko by'eddwaliro era nakyo ekizimbe kitono ddala nga n'ebiwandiiko byennyini tebigyamu. Erina okubeera ne mukyala era it's a challenge buli ddwaliro eririna inpatient eririna theatre era tuyetaga mukyala kubanga mukyala gyebasooka okuzimba era tugikozesa nga store kubanga tetulina enough storage facility. Mulimu registers for HSD kubanga bonna banonera wano ababusi ab'ekitala bonna banona wano. Ssentebe wa disitulikiti wa Kisoma ati Yalwanga Bwanika agambye nti embeera eno y'emu ku bibasiba balaajanira gavumenti eyo esomose disitulikiti eno egifuula esiti era eyongerwa ne ku nsimbi zeyina okwebwa ekwekolera ku nsonga zaayo. Kola zigundi zonna zitieta zaani kolina kwati wewaawo eddwaliro tejandadeja kufiira mu bantu naye just in the event kwegaa n'abantu bano psychologically babeera tochadi okulawa ku mufaawo n'olwekyo eggwanika is necessary inconvenience.
abakaba parliament bongedde okuwagira enteekateeka z'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka eginaddukibwa ku Sunday eno nga 28 mu kukubiriza abavubuka bongere okwekuuma Mukenenya. We twogerera bino nga buli dduuka eritunda emijoozi gy'amazaalibwa ag'omutanda liri mu Kitalo ng'abantu bajjumbidde okugula emijoozi ng'ennaku zigenda ziggwayo. Omubaka wa parliament wa Nakaseke South Portion Kasana Lutamaguzi Semakula naye yeegasse ku baka bannaava mu bitundu bya Buganda ebirala okugula emijoozi gy'amazaalibwa g'empologoma. Lutamaguzi bw'abadde akwasibwa emijoozi gy'abakulembeze gy'abalemeezi wano ku mbuga enkola y'Obwakabaka mu Bulange Mmengo, alabudde abantu ba Kabaka nti nga badduka emisinde gino bajjukire nti eggwanga lirimu ekibbattaka era basabire Buganda okuvuunuka ekizibu kino. Ekisinga obukulu tugenda kudduka misinde naye tugenda giddukira ku ttaka. Ssaabasajja Kabaka abeerawo ku ttaka. Pulogulaamu za Buganda neno gye muli mukola kati eriwo ku ttaka. Buli kyonna ky'olowooza emmere ya Buganda yonna gye tulima etuliisa eriwo ku ttaka. Nange mwennyini mu palamenti ntuula ku ttaka. N'ekindaga nti nina ewaffe gye nva e Bulemeezi ttaka, si bbanga. So njagala kubira abantu baffe mu Buganda yadde tugenda kudduka emisinde. Gino emisinde tetugiddukira mu wengula, giri ku ttaka. Buli muntu ali mu Buganda amanye nti ettaka kintu kikulu nnyo. Bw'olaba omusaatu si yenna ajja okuzannyirako nti wano simanye ettaka, bikisooka omugambe nti tolina wamwe gy'ova. Lutamaguzi ye yanzizza omutanda olw'emisinde gino n'agamba nti gimanyisizza nnyo abantu ku buvunaanyizibwa bwabwe olw'okulwanyisa endwadde. Kubanga Ssaabasajja Kabaka agatta abantu bonna, Abaganda n'abatali Baganda, kasita mubanga mwenna mukolera wamu okukulaakulanya Buganda. Tuba n'essanyu lingi ng'emmenge evaayo amawulire malungi. Tuba n'essanyu lingi ng'abaami ba Ssaabasajja Kabaka nabo tubalaba ku mikolo basanyufu, nti twetabe mu kintu kyonna ekibeerawo, oba ali obulungi n'atali bulungi, okusobola okulaba nga Buganda ebeerawo. Buganda ey'abantu abakolera awamu, Buganda ey'abantu abatekkiriranya, ye Buganda ey'enkya. Mu mbeera y'emu ng'Obuganda bweteekerateekera okudduka emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka eginaabayo ku Sunday eno, abantu ba Kabaka mu disitulikiti y'Obukomansimbi bakedde kukola bulungi bwansi nga bayooyoota embuga z'eggombolola we bagenda okusimbulira emisinde gyabwe. Ggombolola ya Mutuba ebiri Bigasa ne Mutuba abiri mu ebiri Kitanda n'eggombolola endala mu disitulikiti y'Obukomansimbi zaateeseteese mu ngeri y'ekinnassaayansi okusimbula abaddusi naddala bakulembeze ku mbuga z'eggombolola ezo, ate nga ssabbiiti y'emu eno enkya ku Lwokutaano ggombolola ezimu ku ezo lwe zigenda okutuuza mu butongole abaami ba Kabaka abajja. Ku ggombolola ya Mutuba ebiri Bigasa, bulungi bwansi akulembeddwamu omwami wa Kabaka omuwummuzi Kizito Henry n'abatuuze okuli Omusana Nannungi Alice bayoyoosa embuga yonna n'ebitundu ebigyetoolodde ne bagula n'emijoozi egy'okuddukiramu emisinde gy'amazaalibwa g'empologoma. Omuzaana Alice Nannungi asabye bulungi bwansi akolebwe nga buli ssabbiiti. Nga tuli mu nteekateeka ez'okutuuza omwami wa Kabaka omuggya Mutuba 11 Bigasa, lunaku olwaleero tukoze bulungi wansi wano ku mbuga y'eggombolola. Nze Nannungi Alice, naye bwe tuba tugenda okukola emikolo egy'enjawulo nga tuteekateeka okutuuza abaami b'amagombolola, tukola bulungi bwansi ne tulongoosa ebitundu byaffe, embuga z'amagombolola, nga n'essaawa eno kati tuli ku ggombolola y'Ebigasa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate ne bwe guba omukolo guwedde, mugende maaso nga musigala mukola bulungi bwansi mu bitundu byaffe yonna gye tuwangaalira okusitula Obwakabaka bwa Buganda n'okuzza Buganda ku ntikko. Bannabutenga nga bakulembeddwamu mmeeya wa Butenga Town Council Mukiibi Francis bulungi bwansi bamukoledde mu bitundu by'Embaale Kasansula era batandisewo n'ensawo ya munno Mukabi. Okutwalira wamu bannabukomansimbi emisinde egy'omwaka guno bagyesunze era nga abaka ba paalamenti okuli omukyalo wa Bukomansimbi Veronica Nannyondo, omubaka wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo, omubaka wa Bukomansimbi North Dr. Christine Ndiwalana Nandagire ne ssentebe wa disitulikiti y'Obukomansimbi Fred Nyenje Kayira n'olukiiko lwe baguze emijoozi egy'amazaalibwa nga ne bongera n'ebbugumu mu baddusi. Minista avunaanyizibwa ku microfinance kyeyune Aruna Kasolo alabudde kuba bulankanya ensimbi z'emyoga. Sebuufu baana ba kintu kaatuwa ebisingawo. Minisita w'ebibiina by'obwegassi n'enkulaakulana kyeyune Kasolo asabye abakulembeze mu disitulikiti y'e Mubende obutatabiikiriza byabufuzi mu nteekateeka y'okuddukanya zissaako. Bino abyogedde alambula ssaako ez'enjawulo mu disitulikiti eno ey'e Mubende eziri wansi w'enteekateeka y'emyoga okulaba we zituuse mu kulaakulanya abantu.
anyonyo denti senga abakulembeze bonna bavaayo ne bawagira enteekateeka eno eya saako naddala enteekateeka ya gavumenti gye yateekawo ey'emyoga kyakuyamba byansusso bannamugenda okweggya mu bwavu n'okusobola okulaba nga beekulaakulanya annyonnyodde nti abakulembeze bonna tebateekeddwa kutabiikiriza byabufuzi mu nkulaakulana eno eyazisaako ez'emyoga nti awejja okusobola okutwala abantu mu maaso n'okubala nga balwanyisa obwavu mu kitundu kino nti kubanga enteekateeka eno buli wagitabiikirizaamu ebyobufuzi bingi bigootaana. N'abakulembeze tumanye politics awedde ffenna tusimbe mu kisinde ky'okulaakulanya abantu singa tetukyalina kibayita bwavu teeberezaamu pulogulaamu eze yakulaakulanya bantu munnabyabufuzi anoonya akalulu agamba temubiyingiramu bali mubagulirira kati oyo mu mutwe gwa baayina ki naye agamba naye agenda kukulembera bantu. Sebuufu baana ba Kintu CBSFM Emubende. Ebugumu lyeyongedde mu kulonda abakulembeze ba boda boda mu divisioni y'ebusimbi mu kibuga Mityana. Abamu ku beesimbyewo balambise bye bagenda okutandikirako mu bukulembeze bwabwe. Bw'abadde atongoza abantu 16 abeesimbyewo ku bifo by'obukulembeze bwa boda boda akulira abakozi mu divisioni y'ebusimbi mu munisipaali y'Emityana Janet Nabankema asinzidde ku kitebe kya divisioni y'ebusimbi n'akakasa abakulembeze bano era n'ategeeza nti ekisanja ky'abakulembeze ba boda boda kyakumalanga emyaka 5 ng'omuntu wa ddembe okuddamu ne yeesimbawo. Boda boda babusimbi division bine bifo 9 o ebisatu kubyo bayise mbuterevu nga tebavuganyiziddwa sigaze ebifo 6 ebigenda okubaako okuvuganya era okulonda kwabwe kujja bba kwa mande nga 29 so tusuubira 2026 tugenda okuddamu okulonda abantu ba Mwonge yuda abadde sente biwabwe era nga kumi ku kifo kino agambye nti wakwongera sente mbibiina byabwe by'okwekulaakulanya okutumbula ebyenfuna bya boda boda wamu n'ebirala ate nga Igalabuzi Joseph ayayanira ekya ssentebe yeeweze nti wakutereeza ku neeyisa ya banne mu boda boda n'okukomya okusikangana ebitogi mulimu gwabwe. Manya Mwonge yuda chairman boda busimbi division abaddeko era asuubira okuba nti ngenda kuddako be nsuubira okutandikirawo mu buweereza bwange nsuubira okwongera essente mu myoga nga bwe nasaba bwe nabaga nasabye sente zijje. Amanya nze Galabuzi Joseph sente baddako owa Busimbi division ebimu ku bingendo tekesa mu nkola nga mpango dakalu kano era nyimirira ku manifesto yange n'obulumi obuli mu bantu engeri boda boda gye yeeyisaamu mu mbeera gye bakwatamu abantu ekyamazima tunyuma nnyo twagala nnyo obukulembeze ng'olaga ekyo ky'ogenda okukola nze njagala okutegeeza omuvuzi wa boda boda yonna gy'oli naye ng'ensawo eyo nze njagala okuddiza abagoba ba boda boda naddala Bana Fenecho, gema uliro kwa mbitundu bya Buganda, sikala nafe ku CBS FM yobu jajja, nze Joshua Msasi zinsubuga.